GTV1. Olwaleero njagala tugendeko downtown Kampala. Downtown leo tugenda okugenda nga tugenda kuyita ku container village. Tugende ku wino wa kuhamu. So yo video y'olwaleero gye tugenda okubeera nga tukwata Kampala wansi. Etali Uganda Road, etali Kampala Road, wabula tugendeko wansi eno mu wino tulabe. Mbeera yaayo eri etya. Wano waalingawo amazzi naye amazzi baagagoba okuba bwe baakola ekkubo lino. Amazzi baagagoba ku ssaawa ya Queen, awo twali tuyitawo ssaawa ya Queen. Tewakyali mazzi wadde. Nakivubo Stadium, mulaba ebipande kwe biri awo. Old Kampala Park, wano ku biwologoma. Biwologoma ey'abayindi y'ekyaliwo bw'etyo. Tutandise okubeera nga tugenda kubeera nga tuyingira downtown Kampala. Kampala downtown. Kampala downtown. Kateno area gye batundirako gye batunda ebintu byegundi ebya abalimi. Eddagala ly'ebisolo, eddagala ly'ebirime byonna biri ku street eno. Wano waalingawo container era ne babeera nga bagiyita container village. So container village kino kye kyavaamu okuva bwe baatundawo ne bazimbawo ebizimbe bino. So omuntu yenna ajja mu Kampala nga ozze kugula ddagala lya birime, ddagala lya bisolo, wano ye container village w'ofunira buli kintu kyonna. Container village we wali buli ddagala lyonna ly'oyagala. Kalibe lyaki, kalibe lya muddo, kugaba buli kintu kyonna ekikwatagana n'okulima. Downtown Kampala eno osobola okubeera nga ofuna buli ky'oyagala. Ozira amaguni mugalaba, amaduuka mugalaba agasinga gonna galiko gundi za birime. FSA, Farm Solutions Africa n'ebirala. So katweyongereyo tugenda kwowinaawo, tuyitewo kwowinaawo ne ku hamu. Malage downtown Kampala wefaanana. Wano wonna abasinga bonna bali mu ddagala lya birime na bisolo. Mulunzi wa nkoko, mulunzi waabwe, mutambuza dembe, big pigi. Lozo wino mugiraba wano. Wano wali wano batunda ngoye mpola mpola. Owino yeno wano wetu befaanana. Genda ngolonda londa mu mpola mpola. City Shopping Mall. Kasasiro waali ne bamuyoolawo temweraliikirira nti n'abeerawo. Bajja ne bamutwala ne bamuyoolawo. So yono wino bwati bwafaanana, bakikula batikula kasooli, binyeebwa, bijanjaalo. Zino street zaabwe. Batunda emiyembe fresh, kibita feeri weebiri. Tandika ku Ham Shopping Mall yeyawo mu maaso. Ham Shopping Mall yeyawo. Sekazinga House. So downtown Kampala weti befaanana. Olwaleero wasande tebatusasuza parking. Tusasuza parking olwaleero.
Totala Business Center. Ono buli muntu atambula ina bizibu bye. Wita kubuli ya chicha ina ne buli muntu almost. Ena huyu na ya atambula abigula na ya ina bizibu bye. Jesco Building, the Jesco Beauty Center. Downtown, to be too same. In downtown, Kampala. Abira ku bibi abayimba engoye bayimba abatunda abatunda kavaze simu boda boda nga bulijjo. ATC Mugabuli chintu chono chisange eno downtown. Bana te KCC yetebayi ebayigo kama robu kama zaabu KCC ebayiga nyo olabo nengeri gya kutemu bagaye obanya atia babbi agiteeka mu maaso awo nga atia babbi okubeera nga bamukuba busu. So we to downtown we badde tujja kweyongerayo ne party ye Kampala endala.